Tata ya kubidwe migeji musei Charles Mayanja wa imiaka 5 ngon chigambwa nti abana beyezalira bebamu mizaga konde ne migolo okubana nyako okuba emwanyize ne bazitunda chigambwa nti mzee Mayanja amazebanga nga ino butakanye ne batabani ba okuli button mu ntiyaba wa imiaka 22 ne Mayanja Junior wa imiaka 19 nga basoka kumukaka kubasayira ku kibanja n'oluvannyuma nga bayambibwa ko nyabo nti bayagala n'okumugoba waka okusinza kwatuze obutakanya mu makagano buludde nga basooka kumukuba ku lw'omukaaga n'asigala mu bulumi bwe yatunze ku mwanyiza asigaddewo yejjanja bisente batabani be nti beegase ne nnyaabwe ne bamukaka abawe ku ssente n'aziremera kwe kuddamu okumukuba bw'ati nasoogwa enkomerero nga bukya yabadde ya kibanja na mwanyi nga tannafa yaguddewo omusango ku poliisi ekanoni ogw'okumubbira emmwanyi okumukuba n'okumutiisatiisa abaana baamukuba emabega iya agenda bugenzi ku poliisi ate bwe yakomawo teyangamba nti baamukubye Mayanja olufudde ekigambwa nti mukyala we atumye omulanga kyokka abantu basoose kwekengera kuba aludde nga ababuulira ng'abaana ne nnyaabwe bwe basoose okumukuba bange enfanfe era nga tweyita bagagga twakola ekibiina nga tukiyita bagagga kwagalana bwe tuba tusazeewo okunywa kenge kaffe nga tukanywa abantu aba naye nga ngamba nti abaana bamukuba bwe mba nkoyeemu abaana bakolaki bankuba ne ku kijja tebeetaagako abo abaana babasibe n'omukazi waka akunasiida takomawo n'abooluganda boogedde ku mbiranye ebaddewo bulijjo abadde agezaako n'omukyala n'abaana bamutulugunya tebamuwa mmere talya bamukuba tetuli basanyufu n'ekyalo kyonna era eggulo bagenze okusima abantu ne baddukayo ssentebe Kasagga Emmanuel asibye abavubuka okukomya okulindirira ebyabakadde baabwe okusingira ddala abazadde kusomesa abaana kubanga ekizibu kyonna abaana tebasomeseddwa naddala kati abo tebabasomesa ate abadde nabo waka babalingiza ka taata kakola ne maama kakola babakwate bali ku poliisi ekanoni gye bakuumirwa nga webalinda okunoonyeza poliisi kwe yatandise poliisi omulambe egututte mu ddwaliro ekanoni okuzuula ekyaviiriddeko okufa kwa mzee Mayanja ng'omwogezi wa poliisi mu Katonga Kalimu Majidu akasiza nti abakwate bakuumibwa ku poliisi ekanoni oluvannyuma lw'okubataasa ku batuuze ngebataasaako abatuuze abayagadde kubatta nga kigambibwa nti batta taata waabwe fwe nga poliisi twadduse mangu ne tujjayo omulambo ogwo ne tugusindika mu mochare bongere okugwekenneenya batubuulire kiki ekyakoze ki kyaviiriddeko omuzeeyi okufa Simon Sekidde yakusakidde gwino ku Labukede TV.